omanyi yagamba why n'emisambo basobola okuyamba omuntu bya hapo kakati naddamu n'akola mba ndi awo ne bandaga page simanyi bagita wisdom moto bitya nga nabo basonda nga naye gwe abantu bano sitabalabule kubanga kati abantu balugo abantu bakola izo page YouTube channel kayo wisdom bitya muttu abantu ne basondera ddala ate goba wetaga sente moto tozikola ki tozifuna kubanga kankubule sakozi nze era abantu banetaga sente era ngamba nya aba diasplant no ba ne $2 oba 5 ozinsindikira mbaki mba okay neyongerayo why nzagala nti sakozi kankubuli ngojjeko isima gwendaba ye munanga bedala tebamina ko tabu ize waliwo ebintu n'ebimu byensanga byesagala kwogera wano kati babadde bakubba n'okola kyana anti kati labayo mugamba bobo owulira nti owulirayo nti omuntu asonda nsanga wano mbuuza tojja kuŋŋamba nti musonze miliyoni be wisdom tuli wano tusonda mu group anti wakola friends of wisdom waliyo friends of wisdom basonda simanyi wisdom of isi ebintu gwegenda mu YouTube ojja kulaba ebintu kafankunaali neŋŋamba abannange bw'oba owulira nti oyagala kumpa ku ssente togenda mu kintu kyonna wanusooka onkubira essimu ennamba yange eri 070449 eri ku WhatsApp bw'ogikubakola bw'otiyogera nange eri ku mobile money simanyi oli mufumbo ate ndi mufumbo kuno olaba kempeta ate mwatukoledde n'amateeka amafu kakati yegwe sakozi okimanyi kakati ennaku zino noba n'omukyala wuliriza nkugamba omanyi nti noba n'omukyala kakati essaawa zino n'amala ne mubaga muli mukikula muli mu makkati n'agamba avaako n'ogaana akeera ku makya n'agenda akwabira nti omukutte naye tebannabisayidi hani Museveni ku busungu bwaliko ku libido z'amanyi abavubuka ze bayina anti kakati ali ku libido z'abavubuka ajja basibiraawo bajja kuddira mukazi wagambe wisdom oyo ayogera nnyo naye yeekubirako sayidi eno bagende wa mukyalawe bamuwe miliyoni buno obuwala bugalufulend buno bwetufuna bakasimba miliyoni nesira 10 ezo newagaja nkole statement golooza ddwalu obo bano abakuba bugundi babawa sentiment so nga jakola nti no munange yankutte kubanga that succession isimanya bitya biga okumanya bali abakazi baali basirube ongamba otya nti omukyala gwe nnyina gwe nawasa mbuwe muba mu ebintu bya kisiru mbu muli mbulirimbwa ate olina stop bwagamba stop ng'ostopinga bwe weeyongerayo omukutte ebintu bino anti nagamba Farouk wali ebikazi ebyo nabiraba byonna waliwo ekikazi ekyakitaddeko wiigi nekitandika Brian White emisango gyamusika nelisoma ekazi nendaba ekazi ebyo ebikazi byonna byenensi yabigaana nga liri ku Brian White tusaba police emukwate on which ground era nze navayo neŋŋamba police tesobola kukolera ku recommendation z'akakiiko njokwata Brian White yazaki kubanga laba ekino ekisanja ekiddako bamanyi nti President Museveni asobola okukomyawo abantu nga ba Brian White kubanga President Museveni abamukolera bamuweddeko bonna abajja omukolera babbi baagala sente walaba kyaliwo ono balamu bwe baagana omuwa omulimu ekololo yagenda kukuba digida event kati nane nagamba nti balamu yaliwo etya bamuwa sente mmeka genda obuuze oyo guys nadde simumanyi ya wisdom abasajja bafulumya biliyoni 7 digida sound wa digida anti wuliriza bafulumya oyo balamu agenda eri mu bigali bye bafulumya biliyoni 7 bamuwa mmeka bamugamba kuteeka mukolo we batuuka ku sound yabagamba eno sound ya sente bwezi wabula mba mwataaga kino omanyi bamugamba leeta eri n'aleeta eyo obutebe bulaba bwe basasulira webuti kano kalungi naye waliwo ambasada teyatuula na kano kataako mikono yatuula kano mukazi watu yali ayambadde mini ali bwati tazola na kwesigama kukola mikono bwati kye baamuwa wabula President Museveni kyalina okukola nga tonnavuma digida sound muyito mbuuze yabagamba kubanga gayi yabagamba mwagala butebe kano kasatu buli katebe kano kabisatu ne bamugamba leeta ak'ebibiri ke kataliiko bino bonna plastic ak'ebisatu ke kaliko kino obwa plastic wa mirundi ebiri ambasada wa America ke yagirako tokateako mikono k'ebyo katonda abajjeko andi asobola okugwera era singa wali ak'ekikumi
Erekaliko banga. Abawaka nakata kukkiriza kwebaka. Abantu b'NRM mu babbi. Babbi bali bakozesa basobola okukozesanga kondomu nagamba oyo Isima. Namuga Isima okaddiye. Bana abasajja b'NRM mu babbi. Akozesa nakusirwa lyako ajjako nze bangi nnyo bajja ne bogero mbolunya namuga temusiri waliyako. I'm here born here. Ube yagala kwogera lunyako so kompe kibo ky'esente. Because babbi ajana abaweze mamanya waliwaito. Bala mani amujja mu muzanyo guno. Anti balamu naye tumukoye. Balamu katika nkubulesi omuntu asinza wano sound tebakikulimbanga yese chance. Civic events. Naola banyega balamu yajja nalogoli. Kaina asirika. Gaina akola ki? Nasirika. Sechanzi. Sechanzi kutumide kuyenga sechanzi. Lwakubanga abo sechanzi batyo okwogera. Bantu balamu. Omwana tata wa sechanzi gwe bayita wava muno Gordon wava muno. Museveni yali awamba wano bamubbe emmotoka esuka mu kinana. Government ya wano ya Museveni. Bwe batinga Museveni yajja mu warehouse we nga bazitutte abajasi ba Museveni. Tayina kiyakola. Genda obuuza olutalo lwa Museveni yali alwana. Who sponsored wava muno was one of the sponsors. Newe bamujolonga nalaba ono omukazi oyo Kajina yali akyali mu URA. Naggalawo TV ye lwa kintu eki mbwova muno yamukubira asimanyi wava muno na mbwova muno ya bwamuga oba bamusindika email manyi URA ina generated email kati bamusindika wava muno oba yajja n'obusungu kakati naddamu Kajina naga munonyeze mu kigali kati omusajja nga wava muno yayimirirawo kulwa President Museveni ng'ali mu lutalo omusajja nga wava muno bapaka kigo bana abasajja bena nze nagamba mwena ogu President Museveni genocide ebwongo bwange era wava muno bapaka bamukuba naye Kajina where was Kajina nga wava muno atola sente zo supporting Museveni. Very stupid and arrogant people. Yeyo era nagamba Isima oli wa myaka nkaaga plus Museveni akusingako mukaaga wetereze ebyo byoli mugundi soto gundi nyo bakuwa milioni emu ekolere ki emu jikulyamu yene padi ya mutabani wange CM ne mugamba Isima wetereze nakusoka mwenale fe muzeyi wange yandeta okutegera bwenti nga ndabe enale nze amama mbabazi yampa kadi enale mu najikulaga ojikaje twatandikira. Yes, na ye nare mje nali ntegera ya mama bana bali wano babina bali arogana. Balamu akivamu ati. Anti kati balamu bagamba bakyuseeko. Kati bagamba kyusa. Bale nakana balamu nedda akoze nnyo. Kati baleeta digida. Digida wajja. Bakyuseeko nga ababye nnyo babyakolanga ta. Ekisooka yali ababye nnyo. Waliwo okukyusa. Okukyusa ku ground. Balamu ali bwati. Ategeera nti bataddewo bilioni 7. Yaba amanyi info talinga digida kati wajja musamba abayagalako nnya kakati bano bagana naye musajja gwe ngo teriyo mulala kati bafuna ono yajja omanyi ogende China ng'ogenze gula simu ya Samsung wayo Samsung basobola okugamba eno Samsung ya $10 eno ya $10 eno ya 5 naye nga zonna zifaanagana gwe n'olondako kadigida sound yabagamba mwagala sound eno ya zino balamu lunaku watubba tuwere eddala eri naye nga bambi expense ye n'abagamba eno eneekola nti ye n'aleeta ey'emikolo kumba agenda kukololo jukira yateeka emizindaalo eno kakati musajja wattu kyekyo ekyokubiri ati enkugambye bamuwa ntono ekyokubiri obutebe yabagamba nti obutebe waliwo ak'esatu waliwo ak'ebisatu n'ak'ebibiri namugaleeta ak'ebibiri tekataliiko mikonda ezo zonna zola bilioni 7 nono bilioni 7 zetwogera kutegeka se kugulira bali mazzi bilioni 7 zezino teekawo tenti teekawo sound bilioni 7 naye ogwo omukolo gw'ekkololo ne bilioni 2 gukola kyekugamba nti abantu bawano babbi era nkakubulire nze nagagundi yanga wajjako omutuuze mu wisdom kirikola bubi gavumenti eno ng'evuddeko nga tolina kyobalako nze nedda yagenda okujja nze mamange ogitegera nti kweri nayina kyendya nze nsobola okuyimira amaaso ga President Museveni ne we agree to disagree mbannomo naye bano abakopi n'abanaku abagenda mu maaso ge ate balina kye bamugamba buli omu abazze kwennyula. Yes, netaga sente ye naye ate siri mu kopi tuveeyo otegedde tutandike tugenda tandika n'ekirala waliwo omusajja yankubira naye otegedde kiri kye ngambye nti abantu bakozesa nga olaba Brian White bamukozesa naye ng'amazima nagamba Farouk noonyayo omuntu President Museveni waba olaba vidiyo eyo njagala onoonyeyo omuntu eyali akukoledde mu bavubuka nga Brian White mundeetere nkuwe sente
yali akola kidde Brian White yali si bino bya mobilize by'ekisiru Brian White yali asobola okuguka mu region ya Western n'akunga n'afuna abavubuka ne baba mutwala n'abatuuze wantu awo n'abayingiza mu philosophy gy'ayagala kubanga Brian White nga buli muvubuka asobola musimba emitwalo 2 jjukira ba Western n'amuwa n'omufaliso n'addayo ng'agamba wamma otegeera so ate waba n'abeenaalemu abalala mubalirira abavubuka ba emitwalo 2 ajja muwagumu ate nkugambye kati Brian White engeri gyali mugagga yali akikola kubanga obuzi bwa President Museveni bwalina abavubuka Brian White nga wamutadde ku bira abavubuka ogende Bulaayi ebyokola asobola okukubira empuuta ezo bwelinda kako era nakuba ebyo ebikazi bya human rights mbuno bikola bakwate Brian White waliwo sekiti banga naye Wisdom ng'oyitidde amazima kiki abasajja ne mugamba kankubuulire ne wa President Museveni amanyi muwagira naye ekintu eki kyamanyi that boy is stubborn why nagende wa President Museveni niwe mbanjagala sente naye nyina values olaba Kadaga ekikyamuwonyeza singa bamulyawo ng'ekiyenyi Kadaga era Faluka nkubulire ofubanga nnyo kola mu biro kati ng'olina ebiro ofubanga nnyo kola ebintu eby'omugaso bigenda okweyimirira ekiseera ekijja mu maaso Kadaga bye yakola okudefendinga one opposition leader ojukira bali be bali bafulumya mu parliament base agenda yeyo mu bya Kadaga Segirinya bangambye abadde ku kitanda yes yayingira ati anti kakati waba odiringa ne dictator olina okuba oli mugezi abasajja bawano nkubuulira olina kubanga oli mugezi era kakati buli yali agamba nti no banupu hooligan Segirinya beatinze up security n'ekyabaddewo ate ensi teyakitegedde ze Segirinya nali mmanyi nti akomawo naye the issue was akomawo atya era ayingira atya okulayira kubanga singa teyalayidde kyandibadde kizibu nnyo aba tayagala alayire kulayira nga ekyo kiri special jukira tinowoba gwe Faluku ng'olaba Nuupu abantu beerabidde nti no FDC parliament ewedde badde n'ababaka batasukka 3 Nuupu mu myaka 3 ereese 61 kitegeeza waliyo aba movement beerekoze ki bejjeeyo kyobola sikiriziganya na bya Musumba oyo Musumba ali mu kuvuma Nuupu Musumba mutegedde bamitani simanyi mutegedde oyo Musumba yo manyi kyeyayogedde yabadde ku TV naye n'agamba FDC cannot work with the Nuupu stupid Nuupu because wabate wamatira Kadaga ngeri gyajja kuwangulamu Nuupu gyesimba mujja kujjako n'enviizo so Segirinya kyabadde kati kiri nti Segirinya bw'ategeera ti mission eriwo baagala mulemesa kubanga waliwo abantu ba Nuupu b'otoyagala mu butuufu nga n'oba gwe President Museveni tosobola kuddira Zaake kubanga Zaake loses nothing akulidde mu ssente taata miliyoniya kyokka taata we NRM kyekyewuunyisa Zaake Seggona obalaba abo bwala bumalende obwo tebwagala kumanya ogasseko oli omusajja wa simanyi biriyo mu maiso obwo abalalu Segirinya ayina karakita bonna tebagirina oyo Segirinya kati oba oyagala batemako ku bigere era tebabadde twagala Segirinya alayire kati Segirinya we yakitegedde abantu kye bataategedde nze we natuuse ku gate kubanga nabadde nnyina okuyingira naye nze okuva mu 2021 gwe gwasemba nali mpolekera President Museveni tugenda nga tuwogana we nakoma nakizemu lwa Segirinya ate nja kuwa ensonga lwaki kati Segirinya bwe yategedde ti one abasajja bano baagala one kunkwata because basobola mufunana criminal offense criminal bamuzaayo mu kkomera ssebo babaagadde kati Segirinya n'aba smart era nze omuntu agamba abantu ba Nuupu abo ba MP nti basiru si basiru yazanya akakodyo tolaba we yagenze okulayira wali kati omukuyingira abamu tebaategedde bamulabiridde awo nga bamuyingiza kati ofuluma ewabadde kyetwakoze anti bwe twategedde nti bagenda mukwata gate efuluma parliament ogiraba erinanye National Theatre kubanga waliwo main gate waliwo neene eri wano ku ministry oba ya prison oba lands waliwo awo ka gate naye tebakkiriza gifulumiramu kati ya National Theatre yabadde alina okukola ki kati polisi yazise nekuba bannamawulire ne bakkiriza eri ku Darwinton neeno ze bandeseeyo nga balowooza ndowooza ndi MP kati owa polisi omu yazze okuzanaga kayi Wisdom naye musajja gwe ne tunyumyawo nga bajjeewo abantu kati nfuna phone bangamba Wisdom muzannya paati muleete emmotoka ya Segirinya wano tuzanye akakodyo tuleete emmotoka ya Segirinya kakati tugamba abapoliisi Segirinya tasobola kutambula mukkirize emmotoka eno eyingire parking ya parliament
eyingira nga nabo balaba Ssegirinnya tasobola kukola ki ng'ayimiridde awo eyingira kati firimu yabadde inazzanyibwawo ekyabaddewo nga tuteekamu abantu abafaanana Ssegirinnya ng'efuluma bwe yafulumye uliriza kakati ababaddeawo muleyo aba security engeri buli omu obadde atambulira ku nze nga ninya boda we nalinnya boda nga wabeerawo baana bali badde amakooti tulinnya tugigobera nga nabo baleeteezaabwe balabye eri emmanga nga akirya kunakumati waliyo jjamu ne bategeera nti tuddakawo empe bo baleeze eno kufeeyawe tubasanga eno kufeeyawe omusajja avuga emmotoka ya Ssegirinnya oba avuga za mpaka yavuze wanuwaawo sebo yavuze wanu tugoberedde ku bodaboda tutuuse baagala kwata wanze omusajja mulwadde gavumenti esobola okuvunaana kyonna kyeyagala baagala musilowingisa ate savingisa baagala mukwata era Ssegirinnya abadde anti basobola kyonna basobola okukola ekintu ne bakusabotaginga kakati tugenda otutuukayo era oyo kidanda yafuuse gudomola oyo tugenda muwalana kidandala ne famire ye gasiya kakati tutuuka eri abasajja batubeera awo tukola tweyogeza nga fe tumaze okola mu motoka si Ssegirinnya kakati of course twazeffe tukimanyi kati abasajja balinda bakaba bagize ne bagenda bajja okonkona ku motoka ggulewo bagenda okugulawo nga ate yali abadde Ssegirinnya baze ne Kampala kumbe the coordination yabadde yafulumiddemu ya zaake otherwise singa tekyabadde ekyo ate kati Ssegirinnya yabadde asigala mu palamenti munda ebyo byonna gavumenti webaako ekikyamu n'abagirimu bakola ebikyamu because why do you suffocate Ssegirinnya really lwaki nabwaddeyo obulamu bwange tambule ku border like that Faruku nagamba buli muntu yenna akola ebyamagezi ne waba wa UPC nja muwagira buli muntu yenna abeerawo ku lw'abantu Ssegirinnya oyo mulaba yayogedde statement actually mube mupi bonna basoose kati yasoose okukolera abantu yayogedde ekintu abantu tebwakiwuli yagambye emmotoka gye bagenda okumpa yabaze abantu bameka isimanyi miliyoni 2 buli omu empa emitwalo 10 egyo emitwalo 10 Faruku nze nkiryamu okukyamisana laba kyagenda atandikirawo kati gotegedde kati omanyi yakyuse namugamba isima namugamba va kufa yagenda n'awagira nagamba isima nze mpagira kuteesa n'omwana we isima yagenda okugendayo yawulira statement ejaga kali kaweddemu kutesa yagamba nabakuba akalumu 8 ngenda kabaddamu nategera tewaliwa naye waba yakyuse let me tell you constituency ngenda mugamba anti gwe kati naye omusajja yakoze bwati kadabayo bobalaba no katabayo Ssegirinnya waliwo kyenjagala okugamba Ssegirinnya miliyoni 2 zimumala omwezi zina 15 ziraba simayaze n'omukazi wava kwolinda mukadde naye wamwesibako olwalina mukadde simanyi Olex simanyi bamuyita bitya buli dakika yeyeyogeza alinga ono mukazi wa Nankana alinga Kantiti singa oyo Gulix afumbibwa Kantiti ono Kantiti gwe wakuba akalulu Gulix ate yakoze eki alina buzibu buli dakika najja kamera kale mwami wange kubanga mwami gwayogera leka Ssegirinnya naye ayogere kale mukyala wange yaze ne mukazi we mutuleka Ssegirinnya mwana muto agende buli dakika kati mwami wange nakusabidde gundi gwayogera Ssegirinnya nga takwogerako Gulix si mukazi wa Ssegirinnya atulekemu lindako Ssegirinnya waba yakulireeyo nga oli mukene totwekubako nnyo naawe lindako Ssegirinnya wanaatugamba nti Gulix mukazi wange atwagene hakki endala naye gwe bulira kikova kakati nno bannange kakati zinnange bambi Ssegirinnya bannange naawe tulekemu kakati bagambye ebintu bya Ssegirinnya tulekemu oba muwa ssente soko zimwere bw'obeera omukazi nga omusajja takulaga mu bantu tovaayo nnyo ojjayo kiwiigi toka otuleke Ssegirinnya akyali mu lutalo ali ku front ate ojjayo kiwiigi Gulix gwoliko soko zeeri kiwiigi kye naawe tuli ku bintu biri serious kakati bambi Seegi tulina okulaga omuntu nti mulwadde ate ovaayo bali bagambye akukankanirako naye abadde alya ssente ze ziruwa yazikaka
Musajja abadde ali akasente ko. Zemmeka emmeka bannange namwe mutulekeemu munaatugaana abantu tuwa ku ssente yebbayirawe nakyo ndyose n'ekijjukira omanyi nti Faluku waliwo babbuloga abali e Bulaaya balina ekintu kye bagamba abo abantu abatuwa ku ssente nti temusindikira bantu nga Wisdom ssente bwe munaatuuka e Uganda bagenda bakwata which is wrong. Ani agenda okwatana mbu kati Faluku mbu singa omuntu akusindikira ng'ali UK ssente katugambe Richmond n'akusindikira mbu Richmond watuuka okujja Uganda mbu baba bamuyina ali ku airport nti yali asindikiranga nnyo Faluku akyaza Wisdom babbuloga waliwo babbuloga sijja bawa mileage kye bali mu kutambuza ebunge kubanga waliwo abaana abamu kati walabye waliwo gwe nawulidde babbuloga abasinga e Bulaaya Mama Fina kasaba buli buloga Mama Fina gwe yayitamu weenaalemu wadala Mama Fina walumbuye kyekugambye goloza lwaki lumbuye takyaza Mama Fina kyekugambye yes buli buloga gwali olabye nga Mama Fina amukyaziza weenaalemu tebakukulya ssente sikirinako buvubu weenaalemu balya ssente zeenaalemu waliwo yavuddeyo okuvuma Bobi Wine n'okalaba konna kalinga luti kavuddemu kavuba Bobi Wine konna bakali awo kasula mu luumu eringanga gundi nankati kyenkugamba woba olya ssente za President Museveni tekikwetaagisa ate kusiriwala abo abaana babano mu busente omusiriwadde konna kali awo buli awo buzungu kakati nze okimanyi profile picture yange olaba ekifaananyi ekiriko nze ekyo ekifaananyi nakirekako lwa bintu ebi it is the first time Jerusalem muzeeyi wange yankwata bwati nanga byoyogedde osolo binyinya president nti ye nakutwala muganda we n'atula wano naye n'atula wano nanyinyonyola ati 15 minutes nanyinyonyola guy n'agamba president this guy is teaching me things I didn't know gwomanyi president ekigamba President Museveni is a Bismarck of Africa omuise wa Rwanda nankani wa Burundi anti abayo naye omanyi falo oyo sebo bali batambuza kifaananyi ekyo nakirekako teri ate kimanyi nti nno ndi mwagizi wa President negwe kuva mu ntandiko bagamba mbagamba naye omusajja atambula omanyi kyatambula atambula agamba eyo abantu Wisdom temwesembereza mbega temusindikira de ssente wemunaamusindikira mumugenda tuuka Uganda babakwata kakati nogamba kati abayo aba bloga abali e Bulaaya njagala bajje Uganda byetwogera babyogere wano njagala bajje boogere bya Junior Tamale Junior byayogera wano gwomanyi obuzibu bwe tulika Uganda Faluku takimanyi tuli wano e Uganda wetwogere anti kati n'omusajja anti obwo obusajja bukopi engeri gye bukolera enaale mu buloga babuwa ssente kati kuba Wisdom ti Wisdom mbega anti kati Friday jawe lutuka nze nja kuddamu bwe bakiremeddeko iwaliwo bengenda okuleetera anti kati ekifaananyi kyo kino ng'oli ne president ne Saleh n'ekibaddeko koyazi ambega temuweereza Wisdom mba muweereza temuweereza bagenda bakwata temuweereza ate sinze nzekka temuweereza batamale mirundi temuweereza bannange obwo obusajja bukwatiddwa ensalo omanyi bwali tebusuubira te Uganda asobola okubaayo nga wetamale mirundi Junior analyst nti kaye Wisdom gwokimanyi nti kati nze byenjogera abantu babiraba naye bwe buliwo kuwemula atandika bw'ati ogenda okulaba wemudde simanyi alya awemudde n'ogamba data naye gwe Faluku omuntu wategeera kaye wotegeera kati Faluku njagala abo baggayi bagende mu Google batekemu amanya gaabwe nange nteekemu nyina pages nga 5 basobola okugulamu nga totrendinga tuveeyo eyo entalo za online no siza online naye kiriwo kiringi Faluku omuntu yenna tebagamba nzenzeka nammwe era ekiriwo gwe abuuza bonna mikwano gyo abamu bambi naddala abakyala basobola okutya olinaga era akubira muganda Faluku emumpera $5,000 nga gwakutya enkolagana eyo olaba weggwako nenga si kituufu bwekibanga bwekito bannange si kituufu bannange twagala tuwayirize President Kayenga ne bwennabanga naye oli atambula ate bino byoyogera nze nakulaba bifo nga tetunnajja kumpeera naye ng'obyogera bw'obeera kakati oli ali mu kutambuza bw'atyo anti tubatuulidde omanyi baali nga ku internet ng'ate balina kye bakyatugamba ate n'ekirala Faluku issue eriwo kufulumya content leeta content wo woba owagera nuupu leeta bayira we Faluku omanyi omubiri gwenjiyeyo olwa nuupu omanyi omubiri gwenjiyeyo olwa Bobi Wine nze waliwo bagaana banyingira mu URA because of Bobi Wine nasanze muganda we nabadde ntema jaamu
yabadde ali bw'atyo balongosa lubaza ng'okkirye kamuli nanga Wisdom kati weze okumbuza nga Wisdom tabakuba ekifaananyi abasajja ne bakuleeta ne mugawa Hizo ngamba nganze sika zenemala sika nali Bobwine ngasimye naye bannayuganda bw'olaba ng'omuntu nga byayogera si bituufu tomufuluwinga ffe tujja wano kuwa wiino omanya ndabakaye Wisdom ono mwakizi wa Museveni naye ayogera ebyamagezi twalamu kale ebituufu ebisigadde Faluku nze mpakanye ne President Museveni inze byenjogera bya muntu wa bulijjo kyova olaba ne perolo tebazinteekangako ziriko abayisima baagi bw'omanyi ffe bye tuyimirirako nga tuli beenaalemu nga tuwakanya President Museveni omanyi tibasobola kupaaka bazi abantu bano balayidde kyekiddako kyekiddako muganda wange munaye nkubula ekintu kimu naye oli kati oli waaki nze ndi lw'abantu buli ayimirira ku lwavaliza abantu kyobola nze President Museveni sola kuwagira speech gye yakoze okujjako gitunda bwe nti nengisoma tugenda mu speech gino emyaka 5 gigenda kuba gya Bobby balala papa otegete kyengamba gino emyaka 5 giddako gigenda kuba gya Bobby Wine why nze gwempagira mukadde newaba asazeho kulya menvu gokka mbugegamuze obuto kale newali ebintu bya Dr. Sale mbwalya muddo newali omuddo akaddiye kati Moses Ali akyatugamba ki newali omuddo atandike greens poza ayagala agweri bugwi ate muzeyi n'amala agweri bugwi kitegeeza yonna family abagibisi kyova olaba nagamba come 2026 abantu bensubira ku bauti mbamanyi era kyova olaba nagamba nsaba nkiddemu wano nsaba President Museveni nsaba akkirize omwana we amweko ku ministry erimu ku bantu bwe bati abantu bamulabe performance ye by the way kituufu yes nekyo nno baŋŋambye oba luli we twali nayogera baki ne baŋŋamba ndeeta project ya Muhoozi nga ndengera abali mu project z'abamuhoozi be babbalamu nze njogera kyenjogera mazima webe tuba twagala kujaji omuntu yenna aneŋŋanga Bobi Wine ne batakuwa ku ministry ekwata ku bantu kuraba wallahi tojja sobola Bobi Wine come 2026 singa Museveni aliba amazeeko emyaka 5 ne waba Muhoozi so baina muwa Muhoozi baina muwa agriculture ne tulaba agriculture naye ali mu kutubba mu nzige ne omanyi nti Uganda okuva genda wali container village olabe eddagala effu erienti ente zaffe tugula eddagala Rwanda erienti tulijja Rwanda ne genda container village olabe eddagala eriri awo obuuze oyo Sempijja akola mulimu ki minister kwata Muhoozi omusimbe National Medical Store tulabe eddagala effu kuba tulabe tugambe iyi ne Muhoozi wabadde CEO wa National Medical Store tewali kikyuka kyekiyinza omuya kyokka tukwate Muhoozi afande Muhoozi bamuteeke mu Ministry of Internal Affairs tulabe ebikyuka tulabe batukuba tiagasi oba nekakati abayo nze I always respect abantu bano nakigamba General Koreta Felix Kraije Aronda Nakairima Aronda Nyakairima nze omukubawa kananga bamufudde minister nga wamaje omusajja najja mu Internal Affairs nga tomalaga kuba besije bya tiagasi Aronda n'okuba essasi ng'oli wa polisi ire kulembera Internal akukimako Aronda n'akola ekintu tekibangawo nga ye waaba ayagala meeting ya aba passport agita ne ku Sunday era ne uba complain nga nabagamba boba bwenkubira esimu ng'oli ne boyfriend w'oggulu ku Monday todda Alonda wange oyo yagenda Arunda nza abantu abakoledde Uganda bafa mangu simanyi oba lwaki Aronda yakeera nga wokola wosaba passport munna kwezo 3 lengere empute ziriyo banna Uganda basimba passport okuva ku mulyango paka ne bayisa mid paka ne bagenda eri ekyo ekintu era kibalya President Museveni ani akulembera Internal Affairs omusajja ali awo n'amanyo simanyi oba ye minister bita ayina ne hoteli zensendala zikola zitya kyekugamba bakola bati you apply for a passport ne bagamba ojja gifuna ku Lwokutaano ennaku z'omwezi ku Lwokutaano ku ssaawa 4 kiki wano kye tutalina system kye tutalina baateeka ministry eyo abasiru nagamba Faluku omuntu atagala President Museveni
akola ebikolwa ebikyayisa President Museveni bonna buli gwolaba Museveni gwe yawa ministry nga ekwata ku bantu ng'akola vice versa manya tayagala President Museveni wadde ali awo tamwagalangako yabbala mugoba mmyo okuleeta ebyuma ekkololo n'atajja ku mukolo nga bonna kwajjayo atwanira akola bwati bannanga parking yange omanya tayagala Museveni ajja lwa ssente eggwanga welituuse nze wandabako nga mpanika gundi kaadi nejeze n'omuntu naga wisdom eno kaadi wagijjawo yes naye kakati buli gwolaba ali bwati abakolera NRM tebacha kankiddemu Farouk omuntu atayagala President Museveni akola ebikolwa bikyaya President Museveni wa government era Museveni nkugamba wegendereza abantu abali mu security n'abali mu ministry ezikwata ku bantu kubanga woliva ku bukulembeze byonna bye bakoze bagenda bibaliya bwe bali batwala mu ICC igwe kakati abayo kankubuze kane yalagira kuba bannamawulire wali nga Bobi Wine agenda ku Human Rights Court international community eraba Museveni so yokano balaba Museveni yakuba bannamawulire emisana Faruku oba otegeera oŋŋamba otya emisana nga enkuba tetonya n'olagira aba military ne bakwata emigo ne bakuba abantu nga balaba ku kooti ya UN abazungu bagezi ekyo bakitereka ate ekkomera ly'obukadde liruma genda olibuuze Bashir tuveeyo kyekiddako ku saidi zombi kakati ekiddako anti nzija anti kakati abayo gavumenti watandise ojogeza ebitakwatagana mutandise kwogera anti omanyi tugenda kuba Abamerika Libya what useful is that wese mwakuba nebwa Faruku kati Faruku ankubuuza Faruku kyokka wadde tutwogera ku speech nekino kankigambe Faruku mbulira amazima ngobadde mu kisiibo osobola okukkiriza nti Uganda ne South Africa basobola okukwata amagye ne balumba Abamerika mu Tripoli ne tukuba Abamerika kati Faruku kankubuulira rocket eyakubanga mu Tripoli ezavanga mu Amerika zavanga Virginia rocket emu gisindika etwala 1 billion shilling ennyonyi ezajjako obuze ezajjanga ne zidduka nga tezisse ku ttaka basimbulanga ku airport ya Italy zikuba ne ziddayo nga tozirabye bw'otandika okuleeta olutalo nga lwalwana eruweeru biri bitooke nakwekweka mu mpuku modern war it is on internet omusajja ayima eri nakusinga drone ezuulira basindika drone yeji nga temuli muntu tosobola gikuba ng'eri mayiro bukadde nekuba kati ebyo ngonzo nzirawo ng'oŋŋamba ebyo kyekiddako Bobi Wine right now Bobi azaako ki is a winner lwaki ngamba nti winner kangereze Faruku era nawulidde abantu abagamba Malende yagamba mbutajja kulayira Bobi nga talayidde yalayidde Malende ati kakati abayo abaana abo bali royo kyobola njagala mbuulire abantu bonna be balonda genda olabe meeting zonna bazibaddemu Bobi Zaidi kujja gavumenti bwanika gusitalaba nnyo oba naye oba wa muto munene naye abo bonna Bamalende bakola kitegeeza Malende yagamba tajja kulayira anti abayo anti kati Bobi Wine asobola omugaya yamugaye genda olayireko biveeko osobola n'osasegirinya nga Bobi yamugambye nkwetaaga olayire wano yo kimanya ekyo kwesegirinya abadde yeewadde butajja kulayira kati Bobi ennyonta n'emukwata no abo abaana bagobera principal waabwe why Bobi Wine tasobola kuluzinga babaka nkaaga mu omu kuba jjukira Bobi Wine omulaba kyeyagamba nti agenda kuba Robert Doba style omanyi kyeri ategeeza Bobi Wine first of all right now wetwogera kusinga international platform baku bino bye bagamba nti America has brought to special message sibayitu ibisoko bireke kakati international platform wagiza wali kati wadda wanaabala nti mu parliament eyo nyinayo kumanyi kyobola bakankubuulire wallahi Bobi Wine awagira kadala kituufu ekyo naye kati NRM ezaako ki kakati otegedde kakati labayo Bobi Wine wanaamala okunyweza n'amanya nti parliament nyina musse baba nombanywezeza international community nyina kubanga Bobi Besigye tabangako na international favors nga Bobi Wine zaayina kitegeeza kati gemu oyina gizannya otya bw'oba Bobi Wine bw'okimala ekiddako kuwa information bannayuganda bukya tubeerawo fight struggle Besigye gy'abaddemu for 20 years tetufunangako bannayuganda basobola kugenda ku zembasi za Europe ez'Uganda America ne basulaawo nga beekalakaasa tetukifunangako kati Bobi Wine
ye kyazaako actually akirina akikola is mobilization. Anti kakati bannayuganda ffe abali e Kampala teri alina maanyi gakugosobola okukwata emmundu oba okwekalakaasa tosobola. Kakati naye akimanyi kyekitegeeza munnayuganda okugenda ku embassy ya Uganda e Germany bwe bateekawo solida olaba Germany abagermany embassy ya Germany wano giraba bateeka ku tweet embassy ya Germany nebavuma labayo kano nebagamba ffe tetukkiriza ebyo bitya abaana bagiteekako solida ne bamala ne bajjayo tweet otegera kye mugamba kati ule nekiro kankigambe waliwo yaŋŋamba lwaki wisdom abafalansa bebasoose okuyozayoza President Museveni ng'agenda kulayira omanyi lwaki gwe total gye twawadde amafuta 70% bafalansa oba wadde amafuta gwomanyi nti amafuta gaffe tugalinako nga 12% 15%. Kati abafalansa bawadde amafuta balina kukola ki kubanga history shows that abafalansa bwe bajja mu nsi tebafaayo ku human rights. Kyovola kyekyali e Rwanda era Kyovola Kagame yakola ekintu kyempa bannange is my president yakeera n'akola bwati n'agamba naye bafalansa mmwe mwatufuga nti ya n'akola application mu Commonwealth. Kagame n'addira Rwanda n'agijja mu Frankfurt countries to Commonwealth kubanga abafalansa naturally first of all tebaagala baddugavu. Kakati ye anti nze nkigamba nze mbyeyogerera kati Kagame yajja Rwanda n'agitwala mu Commonwealth. Kati gwe France bwejja n'ogiwa amafuta tejja faayo president congratulation kati bano abeena ne bagamba France nsi yakabya congratulate ng'ate mugiwadde amafuta. Tugende ku kirala NRM kichezaako NRM kyalina okuzza ku kyengamba President Museveni mu mwaka gumu watasalako baganda b'emitwe bano ababbye aba corruption wano agenda fiiriza ye family ye ne Western Region gyava kubanga Museveni asobola okuvaako Western Region netaddamu kufuga wano paka laba ono natunulira ono kisoboka ekyo gendo buseba Mawu ne wayogera atya Mawu ne wawasa omuganda Mawu abeeraawo ani agambye n'owoba oguze emmundu anti labayo gwe kankubule bajjajja baffe bataata baffe batunyinnyola Amini ne Bobota abasajja abava mu West Nile babeeranga wano nga tebasuubira nti basobola okuva wano. Jjukira ne kino ffe abakristaayo tukkiriza after 40 years Katonda akyusa omulembe. Museveni wagezaako okumalako emyaka 5 kale n'amala agimalako spiritually after 40 years Kyovola wanze mbagamba si buli mwesitana nti mubbi kubanga Katonda asobola okukyusa omulembe oguddako ne guba gwa Eastern ne mutandika okusakera abantu baffe buli every after 40 years mpulirize kyenkugamba gwe buli myaka 4 Katonda akyusa omulembe n'owoomwe ate kakati abayo katudde mu byawandiikibwa buli eyeesiba ku bukulembeze nga Katonda emyaka 4 gituuse yakwettira. Katonda yakuta papa yatta Musa n'amweziikira yakwata Sawulo Katonda akwata Musa n'ampekitiyo buli mukulembeze emyaka 4 giggwako n'alemera mu buyinza Katonda yamwettira. Katonda akwata Musa n'ampekitiyo Musa anti kugamba n'ampekitiyo n'amuziika bwati n'amuteeka mu ntaana tuba tuli awo Sawulo n'omwana we Jonathan Sawulo abaalemeddeko Katonda aka naye nkoze ntya yatta Sawulo buliriza anti labayo emyaka 4 after 40 years Katonda waba takussa kufuula wenga ofuuka zolo kubulidde Mugabe ofuuka zolo after 40 years bw'olemera ku buyinza ulira ndeeta kino bw'olemera mu buyinza kuzzyako ng'ogenze kusamira ye president wa Equatorial Guinea yakyasinza obusamizi obw'okusaddaaka ne muganda we baamuwamba ng'ali mu nsozi asaddaaka bantu okujjako ng'ogenda kutandika kusinza sitaani after 40 years Katonda akyusa omulembe. Era mwetegeke kyobadde oŋŋamba NRM ezzaako ki kwetegeka ebbina byonna bye mwogera Gasiya muzeeyi akyaliwo emyaka emirala 5 nagambye Balamu oli mulogo ono omusajja omulokole oba mukyala omulokole kale nagambye Balamu gwe Balamu kale kanzikirize bw'aba muhoozi agenda kikwata oyagala kikwatemu nga ye atunanga Moses ali
ne mukamusajja gwe ng'oli mulogo mbuli myaka ya Katonda akyusa omulembe oguddako okusobola okwagwa Eastern naye kakati fe abasoma ebiriwo tulaba guli eno wano omwana nalaba omusajja nga ali luddawa yaliwa yagenda eyo ntunga Bobby n'ayogera Olunyankole wagenda wa n'ayogera Olunyarwanda nenga ebiro omanyifu abalabi b'ebiro labayo waliwo abasoma ebiro ne bakitavute kasoli wenarem waliwo atali kidoli oba kidomola anti onyina kwetegeka gwe Faruku kati muli mukwetegeka Faruku munaye goli muganda wa wano nkijjukiza abantu si mu Western anti abadde mubbi ndabyeko abantu be waffe wano newe munatundawo watyanze nsigala wano kati sina jenzira nze nzirawa nzo ntwale isingi nze central newe munagitunda nebugimalawo kaye kyengamba obuzibu ekyokubiri muntu walawo ekyokubiri Katonda akyoro kyusa omulembe nyina okudefending abantu baffe kubanga kati wasetinga ate abagezi bonna mulina kwesetinga kayedo malirize Faruku ulira waliwo kye bayita election ne selection waliwo kye bayita nakyo ati nga tebakusse Faruku waliwo kye bayita elections ne selection omukulembeze asobola okuba mu buyinza nga bamulonze oba nga yeeronze nga yeeronze gagali omukulembeze asobola okuba mu buyinza nga yeeronze that is by selection nga not by election kyenkuga naye kati Faruku kati buliriza kati twogeremu bya kamera wekikyola anti kati selection election anti kati ngenda ko answer bwetu buli akati obululu obusinga kuva mu central netuddako Eastern soko tunawe we twakavaamu kyangu nnyo byogerako obululu obusinga kuva mu central na Eastern byonna omusajja w'emagere yatubbirayo kati ngene nenga naye obululu bwetwangula bwabwo kyogamba kati selection ne election mwatwalawo ki muli kuki nawe gifune obululu ngambye tulina region nnya Faruku tulina region meka nnya obululu va ku bino ebyekisiru oli wakusirwa lyankombo eyisingiro wasinga wakisa obululu bwenga oli mugende mu koti obululu businga wano central Eastern region omusajja yina yatuleegayo kakati ogenda n'otulabuzinga naye bwezibanga zino zezisinga so twagala twetoloza abalabi baffe twagala tubabuulire ekituufu byali by selection by election Chegama Friday ja kubanga Faruku okubuuziza tulina region nnya region ebbiri omusajja atutwala kagudde kakongolicho ate ze zisingamu abalonzi kati otulaawo nonga ogenda okupima numbers tobolaba wobawo wenalemu ayogera ebitakwatagana bugenda okuziba nga sente ze abeera bwati aba yasibye dde omugugu wawulirayo kaye tumalirize gavumenti yakute sente neziwa ba promoter yaziwadde babbi kati kabulira omuntu yewadde milioni nadde saagala kyogera nga tebannazifuna I challenge omuntu agamba nti no yali aleeta drug wano okusamba omupiira I challenge him embassy esobola okuyita nekugamba kitwala kigotegeka omupiira twagalayo omupiira gw'Abannayuganda ne France noba n'abazanyi bano n'ogamba bajja kumpa milioni 10 nange neze n'afisawo ne bakusasula n'okerenca n'okola fayiro n'ogamba gwali gugwo mbwasasula drug bebitwala 5 ejja $. I challenge nyina n'ekivubu kyenja okuleeta nga kyali kirina kuba kololo yalina kuba festival ebintu bya wano basasula abantu nga babbi ate nga n'asasula abakimanyi bapromota bennyini abalina ebivulu nga ba DJ Jacob baani katola ba Douglas Papo Pate atyo okwogera anti atyo okwogera bana basajja abatya ffe twamira pini twasibula dda tugenda awo kati kye bakola
bana abasajja balonda ba promoter ne balonda mu Apitex batona balonda ne beeronda gamba anti beero kakati ne kiggwa inze nali eggulu omusajja nanga jeno n'agamba tibannange wabayo abalinayo fayiro obutonotono nammwe mwantadde nenkula Prince Nick akayika temukakayika wali wanjako se okola awaziza gospel ali mu Serena risiiti ozirina tinzirina nenziruka nenga banayi nange ntekeko kafayiro kange nkaba nembalaga risiiti ng'ono azinkubidde bwati ku ssimu nanga agenda wandiike simanyi oleeta risiiti photocopy simanyi bitya nga ngenda kubanga inze ndi CEO w'ebivulu nze siri manager nze osobola okuba ne muyimbi wo nga manager nze naye nga ndi eno nteeka mbute ssente kakati Prince Nick labinkolera ne agreement yetwalina nempiteekayo ate kirungi bazifuna bakujjako fayiro ssente ezo ne bazijjayo nga za fayiro eyo ozikuwa wano obubbi buli awo ku National Theatre ngenda kugamba Friday onaza muzeyi wa Sun Beach na Bugabo promoter agenda najjayo fayiro n'avuga fayiro promoter atategeka kivulu n'ogenda n'omujjako fayiro muzeyi na Bugabo n'atwala kati kankubuli mu bonna ba promoter abo mbuli yalina ekivulu ne yakiinako tumenye omu ku omu kuleetere Abitex kiruwa Abitex yalina kiruwa mbuli kiruwa luba kati kankubuli ekintu kimu obutasumbuwa bantu Friday jja ngenda kuleetera listi ababbi abatalina wadde n'abaana abali ebituufu Friday jja kwentandika bannayuganda mulabe obubbi obuli wano kati osobola okugamba lwaki tebakwata bantu abo kubanga basobola okukirekawo nga kigenda anti kakati bwe nkuleka nga mmanyi nti nno oli muli wanguzo nwanirira nze njogedde emyaka gyonna nga ngamba URA eba nadda ne ID activated mighty number bangamba bamanja milioni simanyi 8 mu meka wali owuliddeyo wa polisi oba URA ajja nga tebabiraba tesobola kasita amanya ani akiri mu migundi ati mugundi nze Friday ngenda kuleetera abaana nga siba mu byalo bawano Kampala mwemugambye Popo Pate Douglas akola ku NBS DJ Jacobo basuna Beni bon number 8 file wait one kuragene bali nkusomere bibu lunana mbuyala aleta drug ba ngoyo musanga mbunga muleta minivasa mbayigiriza abana okola bayimiria ku sente za bwerere zengwe nakubira Prince Nick ne mugamba Genosala agambye tuli wano agambye namwe abayinayo bufayiro butono musoro bukola nansindikira kunanga nedda kola fayiro nanjirawo nanga nesirika bwenti naye nize sente zibagenda okuleeteza abayimbi kubanga nazo bajegenda zibabako waliwo akodi akabadde kazi anti bagala sente Laneke namugaye tosirwalira wano you don't know this game anti Laneke bamututte bano bafiina bamugambe nti sente z'abayimbi ba gospel zonna bazifunye mu wuma nagambye bwenti buli muntu ayimba music wedding oba akuba mataali ya deni kasaba wa dini buli ayimba wensadde wano kubanga nze nsolo okutegeera Haji Nsubuga akuba amataali nemtegera nti eyo group ye yini ne bano babano so ate fiina wanajja okwogera ne Haji Nsubuga tajja mutegeera ajja mugamba ina hiti kikozi ng'omunyonya nti ndi mukuwa amataali kati babadde babikaze nga badidde Laneke anti mwangu nnyo tabimanyi walaba bunonga bugenda mu State House alowooza bakitalo nnyo namugayira Laneke sente ezo zira tebasobola zigawaza abayimbi nga nze sikoze kukiriza in agreement with that awo mujja kundaba kubanga njagala okula gravity kaba yo manyi obubbi bwa wano kibakoze bagamba mbalese bilioni 10 naye zigenda kukola mu capacity building ne recruitment kakati hulira mbu bagenda kuwa katugambe bilioni 8 wuma etambule mu Uganda yonna ng'esimba branches za wuma ne capacity building kati watuukawo nabagulya busumbusa ne soda nga mutandika okunyenya abayimbi katugambe beyo mu Elgon bannange okuyimba kulungi bitya kunjala eriwo obubbi bwa wano buli wano ngambye omusajja National Theatre nenga abasajja mugenda kufa bubi era mubbe ku guno mulembe gwa Museveni ngali mu kusibula buli waliwo yafunye ebibiri ako National Theatre gomanya aba National Theatre series baliko mama ze obubbi nagamba waliwo ministry mu Uganda zibayita Black Hole Ministries nga zo ubazisa mu sente obubbi ministry agenda obubbi buli awo companies zonna zola bezitwala abantu ebulaya obubbi buli awo zonna z'abanene omwana abeera e Saudi Arabia nga bamuwa milioni 1 naye nga bano ku akawunti batayako 6,000 omwana abeera e Saudi Arabia n'abonaabonna n'agwako ekizibu
nga tebaagala kumanya n'ogenda ku ofisi eyo company mu Saudi Arabia. Eyo ministry ya gender tasobola gikwatako lwa nsonga. Kickback ziri awo. Bakuba. Zaisawo. Zitawo ate z'abanene. Faruku nawe tufuna $1 million. Ne tugala tugulawo company etwala bannayuganda ekkata. Mama nyabo tebasobola. Naye tukkiriza mukola company zammwe mwe mulya. Naye n'okuprotecting abaana abali mu Arab countries ne kibalema. Basajja mmwe muli babi nnyo mugenda kuggwera mugeyo na bagasajja mmwe. Ne ba promoter. Kati aba promoter zonna nvunyu nzibi ngenda kuleeta nkwa receipt Friday jja. Ngenda ku kanti abaana babatya wano. Kye bakoze bawadde aba media center butayibogerako. Baba wadde waliwo yakuta nalaboneka kalamu nga bamuwayiriza nti yafunye $7,000,000 anti waliwo yajjeyo kaka bangambe anti waliwo yajjeyo $7,000,000 n'abagamba akakalamu oyo waliwo olukusongenda musimba omusanvu naye bazimuwadde banne teyazituusiza kaka tanalya yaliddeko wadde n'ekikumi nagambe naye oli musiru singa yamuwadde yakakadde bwe bubbe buli wano tugenda leeta bwino lwage basembase yemuleeta embase anti yali omanyi sente zireeta gwe otyanga omuntu okuleeta ekoni lona limanyi yafunira nene bamuyiwamu keti which is okay I was naye kati ekyazeeko keti yafuna emmoloka ya government negwe abasajja bagaggawadde okakasa Faruku mu Uganda muno ffe baavu abasajja balina sente bazitereka mu siiringi ogenda omulaba nga ze atutte ekyobola baagala bakyala baffe anti agenda afunye $8,000,000 za bwerere agenda kujjako $10,000,000 adde girlfriend wa mutwale Dubai amononeko $3,000,000 shopping air ticket ya $1,500,000 naye mu kitundu amwebakako wiki namba amusige sirimu nebiki sirimu agenda tambulya wano agagasajja agenda tambuza sirimu mu baana ogenda kulaba anti kye nkugamba akagasajja kyobola bogasanga makerere nga gebaka ku baana era woba olina omwana we yennaasoma musabire mubuulirire abaana abafuna sente abasajja abafuna sente z'obwere basiba mabaala basiba ku bbuca nambawala ne waagamba ngenda kukyakala lyasoko $1,010,000 okumala emyaka 3 omuna ule ali ku Mountain Elgon kati badduse waliwo yaguze ettaka n'agula bice n'asooka kweka nga bazijje ku akawunti batya basolo zikwata buli omu waliwo yadduse ne Nairobi oba okyali wano ate we yagenze ne mukaa munne yagambye bulijjo yeepanka yatuuse wa mukaa munne n'amugamba badde njagala kuwayo $1,000,000 awo nnya tugendeko Nairobi ozirekereko omukazi yalaluse noli ogenda kuwulira sirimu agenda otambula sirimu era kati mubola ababeere Bulaaya bagendagenda ne mu Europe anti gwe muwala gwabeera simanyi bwa Urix simanyi bikoze bitya anti kakati weetega bwoti mbu promoters ze ne sente nga weetikka ne sirimu wo kankubuule muganda wange kakati kankule Faruku otya ande yafunye balusanvu kutidde bakyakwata n'amasimu omanyi lwaki mugamba Friday jja njagala mbagezeeko zino zonna ennaku nemebba kubanga bagaye wisdom tuwatunoonya nsobola okugattako ne baminisita abasinze obubbi mu gavumenti eweddeko abasinze okubba tubagatteko tetujja kunenya baminisita bokka nga mwe bapromota muli wano mubba kakati kankule n'ekirala ngenda kukulaga olaba bino byonna bagamba nti no Bobi Wine waliwo tajja kulayira Bobi Wine takyogerangako yali initiative ya police security agency kubba sente bebakulyetinga eyembo tajja layira kumbe bagala kubba sente era bagagawadde ogenda kulaba ebizimbe biyimuka e Kampala Bobi Wine tayogerangako ntajja kulayira otegedde abaye bakulyetinga ngenda linda abantu balinde Friday jja ngenda kulaga obubbi obubeera wano nosanga oli mbujje no butujja bakuba tujja kudda mu nsiko igwa amasafa ago n'ebirwadde byo sifirizi goyina bote mu nsiko kaye tumalirize tweyanza nnyo